Raining Ankola Sevaka Beach Karekaka Bende Selector Raining Kola Sevaka Nako Kurientula Atelo Wapuanta Madla Akawe Nachimanya Tindi Musina Kaba Omulye miranga omugagano mapetu kabya etudaza nkola nyompamba nafune nange kulupia seba kambera njiriwa nembera twale nange kumatewaka abana banalyati nga situte atomugati eno yembera nange mbe kusubizimbe nange kumabati Landiro lya sabaza renji atenda kawere nejajja mukyalo yangambye ebintu bye bitike ku basi lwakuba nkola Raining Ankola Sevaka nako okulyentula ate n'obuugi bwantamada mpambana Sevaka si nange nkola Sevaka opambana nako okulyentula ate n'obwavu bwantamada nze benyambye befuula neyali anjagala yakyuka kati nze nkole ntya abaana bange batuuse okuddaga benga banya kukendya bo banjagaliza kukaba buno obulamu apaana atalina yakyamba singa nno kale bampalana ne batantema mbale kati nkusaba mukama ondabe onyambe bemanja basasule nebyenkoze obirabye ne benyambye ne bankuba emigere be banfuuyira emirere banyo ne bansika ebigere nga naye lwakuba nkola Raining Ankola Sevaka nakowa okulyentula ate n'obwavu bwantamada mpambana Sevaka Maulana pambana 1, 2, 3 Lego mukuru abe ani alese TV zino nzijukide ya muzeyi nakonyumiza akaboozi nzo kuyigubwa amakanika bino byenkola amasanyalaze tata yina TV kibina nga tekwatwako ngayo ngeyo singeyo yali nnendeko naye nga tefaanagana ngeno naye nga tekwata kati nze we nagikanika nenera byogizaawo nengiteekawo upside down Mwalina TV mukyalo ati mukyalo negenda kulya mukyalo mu tawuni ebutambala mukyalo mutambala tawuni agenda ogizzaako ng'ebifaananyi byewunzi agera agabutikidde agasoma akubye sama agera bali ku BBS bewunzi sinampita kasozi nemanya giwunye kujjako okulimba ebyo biseera BBS yaliwo muje kinana BBS yaliwo mune waliwo TV nga tulaba TVM selector anyway wasimba kitoke kyaloka enakayemba twabala Loda mazina demas walisinse twaona karantini kambe nga bajasi bamini twawoneje ya chajuzi walole nzige za duka tumi kati bwe nkukulabinga togamba ndina nywedde gwa zombi mbaire mu karantini byadde nga bisinga bukisi kibira twiti betina dare Swidi kamuni kantare Sembero nabeto It's been a long time Ngabi singa uchisi ne upeke biebe A long time Twaona karantini na kayazi It's been a long time Ngabi singa uchisi ne upeke baby Kwesa suve karantini For every only moment mu karantini Yabala tabo tabo kuba misi sawa ya Raining Maulana Raining Maulana Bademo karantini Benga zuwa lyompita dali Uomi wazai Bunga zuwa lyonkuwa sachini Switi betina ndare njagala olunaku olwaleero esebo
mu ddoboozi lyo oyimbiremu Katikkiro awulira ku ggwowo ayinza olowooza baateekamu autotune muyinza ogamba nabino ebintu mbutusaamu autotune mutukompeyalinga ndi ati tulinga Kenzo njagala nze ngenda yimba alto oleete soprano nakwambakinga twawona kawantini kamwe nga bajasi baamini twawona ekyeya kya juzi wano n'enzige zadduka tumbi kati wenkugula binga togamba tinanywedde gwa zombi mbayire mu karantini byembe nga misinga bukisi gimme that baby pretty betina ddale I wanna dama baby yo mahare mbadde nkumisi masheri kamese ambule tale musoke mutukubire ngale ez'amaanyi ladies and gentlemen ate nga balya so basore banyawo tubaniriza naye mukolo guno gwa kitiibwa esebo era twebaza abategesi okuba nti baleese twebaza Haji Abe twebaza okuba nga mwaleese misaaki singa mwaleese Kabako singa emmeeza nnya zakamenyeka anti kakati bakoze ng'onaakute omukolo gw'ekitiibwa bwe guti oleeta abayimbi babuvunaanyizibwa bakomediani babuvunaanyizibwa misaaki ayimba mu maaso g'abalangira abambejja teetaagako bakuumi kati tugeze nyanjudde misaaki dda wali saidi ya wali nkwanjule nga misaaki anize nze ndi muddugavu nga misaaki nze mba nziyanga misaaki oyagala kwonoona mukolo gw'abantu nze omuddugavu nzanye ekyo nze omweru nzanye ekyo omuddugavu jangu jenga misaaki kanyanjule misaaki wagonjebwa misaaki mukolo gwa bavunaanyizibwa era oyita abayimbi bavunaanyizibwa basebo ne bannya b'essaawa eno ennyini nze Abe Mukiibi nkaaga nyanjula omuyimbi wa Ssaabasajja Kabaka misaaki Semakula ajja atusanyuseemu eddakiika emu bbiri aba n'empisa mulabye wano ng'abula fukamira ng'aye masebe nemanyabo mwebale kujja misaaki nayimba n'amaliriza oli musiru amaze misaaki asobola okujja n'atayimba kuba mwakafaananyi ng'omukolo guno Abe yakoze ensobi n'aleeta Kabako olina nyimba za Kabako awo wati basooka mu bulifinga Kabako guno mukolo gwa buvunaanyizibwa tolinnya ku mmeeza ya Katikkiro sijja girinnyako tolinnya ku mmeeza y'abagenyi osegere baliwa mwebali gwe beetegereze wekyangire ku stage naye tolikola ki ate teri kwekyanga nnyo bali babuvunaanyizibwa dijjo listere okulanga basebo ne bannya b'essaawa eno yennyini katuwanirize Kabako maje gwakuttaka musajja wa Kabaka lindako lindako bamala muteekako musirikale Kabako okuyimba wano alina kubaako na musirikale nga bugaana kukola ki tokkirizibwa kwesanga kale Vampita Kabako mu biseera bya future tindibira makosa nze saabisuubira tindituuka